Chikanga wachi no chaze, chitukwe report ya ntukide kusanga bili. Na hivyo ngenzo kutuka yone sanga bawa uyo mugenzi. Wabamu wala wage na usisi uyo. Na hivyo tuse kupolisi, nesanga bawa awaye statement. Kia, ye, mukazi ya musibude kusanga nya. Na mugamba tiagira kurumbe, mtale esese. Ni hati kakati, ye wivu ya muganti ya munangito genda na agana. Ela abantunze mutebezo kwange, abayaga. Bate kido kubanga, wibako ze chintu chino, kubanga bulunaku. Babeeramu bagala amabala amageto nebo babeeramu nebo bangabanywa kino kitalo nnyo abamu tatuye na manji gogera olwa kino kubanga ono mama wa gwanga naye kibinyo kibinyo kubanga nze kyemanyi ne yakoze kino tatiyavudde wala mwinzo nawo nzo kwanga gwali kwewana naye nga kwewase naye katugumiinkirize Echari echi ebutabira abato omuntu era nabono bajja kwatibwa Zemba sababu sababu Zemba sababu sababu Katubere bagumikiriza Polisi ekekole gwayo Basaba ne banyabo Zemba saba Twagala kufuna rugoye tuzinge mu mama waffe Polisi enonyereze Mbasaba tubere bakakam Polisi ekole gwayo Ketwagala kuta bujulizi Mbega ira bwega iriza Yo, I never